لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد اتقوا الله عباد الله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر يقول جل وعلا في محكم التنزيل يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عباد الله روى الترمذي في سننه بسند صححه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية وعلم ينتفع به وولد صالح يدعو له إخوة الإسلام من علامات التوفيق والسداد أن يترك العبد أثرا طيبا بعد رحيله من هذه الحياة الدنيا يذكر به ويترحم عليه ويكتب له الأجر والثواب بعد موته قال تعالى يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار وفي صحيح الجامع للألبان وفي صحيح الجامع عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبع يجري للعبد أجرهن وهو في قبره بعد موته من علم علما أو أجر نهرا أو حفر بئرا أو جرس نهرا أو بنى مسجدا أو ورث مصحفا أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته فاحرص أيها المسلم على أن يكون لك أثر في دنياك ترى نفعه في أخراك وإذا فتح الله لك بابا بالخير فسارع إليه فإنك لا تدري متى يغلق عباد الله فأثر الإنسان التي تبقى وتذكر بعده من خير أو شر يجازى عليها قال تعالى إنا نحن نحيي الموتى
ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. فالله تعالى يكتب آثار الخير وآثار الشر التي كان هؤلاء سببا في إيجادها في حال حياتهم وبعد وفاتهم، يكتب الله الأعمال التي نشأت من أقوالهم وأفعالهم وأحوالهم. فكل خير يعمله بشر من نشر علم نافع أو أمر بمعروف أو نهي عن منكر يكتبه الله تعالى. نسوسو كتندك الله جل جلاله نما تندو أمرونجي تكا كسا فنا نتي موسي منو نمو غورو تموري كتوندا مولارا أساني دي كسينز وكجاك الله مبتوفو بو كسينزا تمسابا الله تبارك وتعالى asse ebyengera, asse okusasira, asse emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oyo gwe yatutumira n'eddiini yaffe eno ey'obusiraamu ng'ettaala etumulisiza okutujja mu kizikiza ng'etulaga ekitangaala. Ekitangaala kyayo kya njawulo ku bitangaala byonna ebirala, kubanga yo bwekumulisiza emisana ate bwekumulisiza n'ekiro bw'obanga oyagadde ekumulisize. Baganda bange ne bannyinaze, mbalamira okutya Allah tabaraka wa taala nga chance eyo tukyagirina tugenda okumusisinkana ku lunaku lw'enkomerero nga tutadde amateeka ge mu nkola nga bwe yalagira era nga twaleka bye yagaana nga bwe yabigaana. Khutuba yaffe ey'olwaleero omulamwa gwayo gukulembeddwa hadithi eya bulijjo mu darasa zaffe, mu mikolo gyaffe, wonna weba yeetaagisiddwa esomebwa, si mpya mu matu gaffe naye twagadde twejjukanye ku yo nga yeekulembedde omusomo. Nabbi bwe yagamba sallallahu alayhi wa sallam ku hadithi enejibwa ku Abi Hurayra, naga nti idha mata al insan unqata amaluhu illa min thalathin, omuntu bwafa emirimu gye gino emirungi gy'abadde akola gikutuka ne givaawo olw'okufa kwe, kubanga abadde asaala naye olw'okufa abatakyasobola, abadde asiiba, abadde atoola zaka, emirimu egyo gyonna gikutuka ne giggwaawo omuntu bw'abanga afudde, naye n'asigala ng'afuna empeera mu mirimu emirala. Mu hadithi eno esatu ejayogerwako n'agamba asigala ng'afuna empeera mu sadaqatun jariya, mu saddaaka gye yakola nga yalubeerera. Boogera aboogezi mu kuvunula okw'oluganda okwa bulijjo nti ekulukuta, naye oluusi omuntu omulala ayinza obutakitegeera ekulukuta etya. Saddaaka nga ebbanga lyayo terikoma, esigala ekyagenderera nga yagikola, asigala afuna empeera mu saddaaka eyo ne bw'aba nga yafa. Awaladun salih au wa ilmun yuntafau bihi, era omuntu wadde afudde emirimu gy'emirala ne gikutukawo olw'okuba gibadde gikolebwa ye yennyini ate afudde, mu egyo egisigalawo mwe muli knowledge, irimu gye yakozesa oba gye yaleka ng'egasa abantu wadde nga ye yafa. Abantu bafa ne baleka irimu ey'omugaso, fe abaatusomesa nze naawe ne batusomesa ku ddiini, abamu bagenzi, naye wano we tuli eyo irimu baagireka, nammwe gye muli eyo irimu baagireka. Tusaba Allah abasaasira, abamu bagenzi. Ilmu nafiu, ilmu yuntafau bihi,
ngayajireka ngegasa abantu wa waladun salihun yad'u lahu n'omwana gwalesenga mulongoofu asobola okumuwanikira emikono n'amusabira aga nti ayi Allah muzeeyi wange musaasire muwejjana musonyiwe emirimu egyo omuntu wadde afudde nga yalese ebintu ebyo asigala afuna empeera n'olwekyo topiki yaffe y'olwaleero omulamwa gwayo gugamba nti okuleka omukululo okuleka omukululo era twagadde kubakubiriza nti omuntu nga tannafa yeerwaneko nnyo okulaba nti aleka omukululo kubanga wallahi gwe gugenda okusigala gwokka bino byonna ebirala osobola obbireka nga byamaanyi agazimba ebirala byonna ebyobugagga aba byeyagaliramu era ne beeyagala ne babikozesa bubi nga senga gwobaddewo wandi kontrolinze bulala nga bubakontrolinga bulala okutuusa osigala nga tobiriraamu mugaso tolinaamu kontrol okugjako bino byolesenga ng'omukululo n'osigala ng'okyabiganyulwamu mbakubiriza baganda bange ne bannyinaze buli omu okwerwanako okulaba nti aleka omukululo ku nsi kuno mwayise muno mu nsi alekeyo kyalese emabega ng'agenda kusigala ng'akiganyulwamu kubanga ako kamu ku bubonero obulaga nti ddala Allah akuwadde omukisa era akunywezezza bw'obanga ogenze oluvannyuma ng'olese omukululo abantu gwe bakujjuukirirako ne bagamba nti oo ekintu kino gundi yakikolanga bw'ati singa gundi abaddewo kino kyandibadde bwe kiti omukululo yutarahamu alaihi ng'abantu bakusaasirirako ku mukululo ogwo ng'abantu bakusaasirirako ne bagamba nti senga gundi ono abaddewo mu butuufu kino tekyalitambudde bwe kiti n'olwekyo baganda bange ne bannyinaze tubakubiriza okwerwanako okulaba nti tuleka omukululo era nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu hadiisi endala ayina emikululo emirala gye yatulengeza naga nti osobola n'okukola kino osobola n'okukola kino nakyo nekiri omukululo gwolese n'okola nakino mu hadiisi eno yagamba nti sab'un yajiri lilabdi ajruhunna wahuwa fi kaburihi bada mautihi nti ebintu bino musanvu bisigala bigoberera omuntu olugoberera bisigala bitambulira ku muntu ng'abifunamu empeera olufuna lwennyini olw'amaanyi n'atandika okunnyonnyola n'agamba nti ilmun allamahu ng'ayina omuntu ng'ayina knowledge gye yayigiriza abantu ayina irimu gye yasaasaanya eri abantu irimu eyinza okuba ey'eddiini yennyini ibaada kusinza Allah irimu eyinza okuba ey'obubazi eyinza okuba ey'obwayinginiya kubanga bw'obanga omuntu akozesezza obulungi obwayinginiya muntu wabanga akozesezza bulungi obusomesa muntu wabanga akozesezza bulungi tekinologi kusinza irimu yonna gy'alina n'agikozesa nga eddiini bweyagala nga tajoze nga tajoze Allah era asigala esigala naye ebalibwa nga irimu so sikugamba nti irimu yeeno yokka eno eyaffe eyakala Allahu taala kala rasulullah sala alaihi wasallam yonna egendayo kubanga obusiraamu bubuna buli kintu kati wano atugambye nti aw ilmun allama ilman omuntu asigala afuna empeera bw'abanga ayina irimu gye yasomesa abantu ne basigala nga baganyulwa aw ajira nahran oba omuntu oyo nga yasima yateekawo embeera ey'okutegeka amazzi yategeka amazzi abantu ge basobola okunywa ge basobola okukozesa kino kineneko okusinga ku mazzi gano manene nga ayina amazzi ge yateekateeka ekyalo kyonna kiganywako oba disitulikiti yonna eganywako aw hafara bi'iran kale oba nga tusobodde kiri ekinene eky'amazzi amangi agagasa abantu abangi
okubanga kale olinawo oluzzi lwe wasima mukono mukono, wasimayo oluzzi mukono mukono n'oluleka, newe oba wafa osigala okyalufunamu empeera. Augarasa nakhlan, oba omuntu oyo nga yasimba omuti gw'ekibala, abantu ne balya ku muyembe, abantu ne balya ku ffene. Basiraamu mwongere okusimba emiti gy'ebibala, kubanga emu ku sadaka tuljaaliya, okusinga ate okugitema obutemi, kubanga tuli ku mulembe ng'abantu batema emiti bakadde baffe gye baasimba nga sadaka tuljaaliya zaabwe, nga bagitema ne bookyamu amanda. Tuli ku mulembe nga tutema emiti gy'abakadde baffe twokye bbulooka egy'ebibala gye baasimba nga sadaka tuljaaliya, ate nga ffe tetusimbye. Kitono nnyo ku mulembe guno okusanga nga ebifene bye tuli ebisinga obungi nga bisimbiddwa omulembe guno, ebirala byonna byemabega ku bakadde baffe, naye ate abaana batandise okubitema. Mwewale nnyo, bw'oba tokoze kintu kirungi kusimba muti gwa kibala, totema muti gwa munno gwe yasimba olw'ekigendererwakyo, gwe ogenda kwonoona sadaka tuljaaliya ye, ate ojja kufuna n'omusango kuba ofiiriza abantu abalala bangi. Miti mingi gitemeddwa egy'ebibala kati mukwokya bbulooka ne mukwokya amanda. Mu bimu ku ebyo ebisigalawo, au bana masjidan, oba omuntu yazimba omuzikiti. Kino gye mulaba baganda baffe ne baweereza ensimbi okuva ebweru, naffe abali awana abasobola, ky'osobodde kiteekeko, kubanga esigalanga era ekimu ku ebyo byogenda okufunamu empeera. Au warasa mushafan, obanga yaleka Qur'an esikiddwa, somesezza omwana Qur'an ekitiibwa, alla oluvannyuma gwe n'akutwala, naye omushafu ogwo ne gusigalawo nga gutambula. Beesiimye abantu abali mu mbeera efaanana bw'etyo, naye baliba bagenzi baliba basigala nga ddala bakyajjukirwa oba nga bakyafuna empeera mu mushafu gwe baaleka. Au taraka waladan yastaghfir lahu bada mautihi, oba omuntu alese omwana oyo asobola okumuwanjagirako eri Allah, Allah amusonyiwe, Allah amusaasire oluvannyuma lw'okufa kwe. Muganda wange ne mwannyinaze, yanguyiriza ng'owulidde kuba tomanyi, obanga olina omulyango gwonna gw'olaba ng'osobola okukoleramu sadaka tuljaaliya, bwe guba gwa mwana gwanguye oba tomanyi gugenda kuggalwa ddi. Muggule kati kubanga ssente ozirina, omulyango muggule gw'okuteekateeka sadaka tuljaaliya, kubanga ensimbi weeziri, kubanga amaanyi weegali, kubanga obulamu weebuli, naye gugenda kuggalwa ddi tomanyi. Leero obenkya yangu yolabe ng'oteekateeka ekyo ky'ogenda okulekanga omukululo. Omuntu bw'aleka omukululo mu bulamu bwe buno obw'ensi, asigala wa mugaso wadde nga yafa, asigala nga wa mugaso eri abantu. Njala okubuuza mu ngeri y'okwebuulirira nti oyinawo sadaka tuljaaliya gy'oteeseteese, osigale ng'oli wa mugaso oluvannyuma lwa Allah okutwala eri abantu, oli wa mugaso gye bali ng'ate bw'ofuna n'empeera. Advise yo okuwabulako abantu bali ku misinga ne bagamba nti twafiirwa budala, twafiirwa Fatuma, wano yandibadde atuyisa, wano yandibadde atuwadde amagezi. In fact, okutuuka okusomesa omusomo guno olwaleero, nabadde mu kuziika ku Mmande nga tuziika omu ku bakozi bannaffe Allah gwe yajjuludde, Dr. Asadu Ssentongo. Era we najja ekirowoozo ne ngamba nti engeri gye ndindize ngenda okusoma kutuba kanzijukiza abantu nti balina okuleka omukululo. Tabadde seeka nnyo, yasomako ku ddiini n'agikomya bwe yagikomya, n'agenda n'asoma ebirala. Naye mu kwogera mu kuziika kwe nga buli muntu yenna okuvira ddala ku banne bakama baffe baabadde akola nabo wano, eggwanga lyonna abaavudde mu poliisi, abaavudde mu gavumenti, nga buli omu alaga nti abadde wa mugaso eri abantu bonna, era emigaso mingi gy'alese wano mu Supreme Council,
emigaso mingi gyalese mu government, emigaso mingi gyalese mu kika, emigaso mingi gyalese mu bantu ababadde mikwano gye. Ogenda kuleka omugaso osigale ng'oli wa mugaso wadde ng'ogenze. Kubanga bw'obeera n'omukululo gw'olese osigale oli wa mugaso ne bw'oba ofudde. Yongera weebuuze nti obugagga bwo bwa mugaso eri abantu abalala ati ng'okyali mulamu era bunaasigala nga bwa mugaso gy'oli ne bw'oliba ng'ofudde. Ebigambo byo byoyogera mu bantu, abantu bali bimisinga ne bisigala nga bikolera omukululo, baga nti sheikhe yayogeranga ebigambo ebirungi, ne baga nti maama yayogeranga ebintu ebirungi. Ebigambo byo bigenda kusigala nga bya mugaso nga bikolera omukululo. Ebikolwa byo byokola mu mbeera zonna, mu ddiini, mu mbeera zonna, bigenda kusigala nga bya mugaso nga bikoledde omukululo gy'oyise. Enneeyisaayo okusoma kw'okungi bwe kutyo, abantu bagenda kugasa kuganyulwamu ng'okyaliwo era olina ky'okoze mu kusoma kw'okungi bwe kutyo nga enkya nga toliiwo, bugenda kuba mukululo ku lw'okusoma kwo nga bugenda kuba mukululo. Famire yo egenda kumiisinga gusigalenga mukululo gwo oluvannyuma lw'okufa kwo, kubanga temwerabira kutuba eriko nti okuleka omukululo omulungi. Kwatuteekako omulungi, waliwo abalese omukululo nga mubi. Weewale nnyo okuleka omubi bw'obanga tolese mulungi omukululo. Baganda bange, omukululo omuntu bw'abanga agulese era nga bwe twatandise kutuba n'okutuusa kaakati, asigala akyafuna empeera mu mukululo gwe, mu ekyo kye yalekanga kirungi. Nga Allah bwe yagamba ti inna nahnu nuhyi lmauta, inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma kaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Aganti fe tuzuukiza Allah aganti agenda kuzuukiza abantu abaafa ku lunaku lw'enkomerero, era abawandiikeko amakulu abateekeko ebyo byennyini bye baakola nga bakyali balamu, bye baakola bye baakulembeza okukola nga bakyali balamu. Wa atharahum, n'eyo ebyasigala mu buufu bwabwe. Mu makulu nti Allah agenda tugobereza ebyo bye twaleka tukoze nga birungi, bw'alimala okutuzuukiza agenda kututeekako mu kutusasula empeera ebyo bye twakola nga birungi ebyobuliwo, naye ate atugobereze n'ebyo bye twaleka nga tukyabifunamu empeera. N'olwekyo mbakubiriza baganda bange nti tusale amagezi tulabe nga tubaako kye tuleka ekyo ekinaatugoberera ng'omukululo oluvannyuma lw'okufa kwaffe. Njagala nga mmaliriza okubalaga nti okumanya nga omukululo kikulu, abamu ku baatukulembera ng'ate baamaanyi baatuukanga okukisaba obusabi mu dduwa nti Allah basaasire babeeko omukululo gwe baleka, ogwo oguli bajjukirwako nga bagenze emyaka n'ebisiibo. Nabbi waffe Ibrahim alayhi salatu wassalam kaana min du'aihi nabiyullahi Ibrahim alayhi salam yad'u wa yaqul waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ay ij'al li dhikran jamila bayna ibadika al mu'minin. Agamantai Allah ngabirira mfuula nteekamu abo
abana jukirwa munzijukirwe nungi mubadubo abakiriza mukongero kuvunula waj'alli atharan hasana fi man ya'ti min ba'di erande kerera yo mukulu ayi allah ndekero mukulu emabega omurungi abadubo gwe bananzi jukirangako ebbanga lyonna nolwekyo sikye ekintu ekitono atenga fenna tukyetaaga kubanga fenna tugenda leero obenkya kutuba yaffe yolwaleero ebadde yakutujjukiza nti mu bigambo byaffe bye twogera tumanye nti bikola omukululo ebikolwa byaffe bye tukola bikola omukululo enneeyisa yaffe gye tweyisa ekola omukululo obugagga bwaffe bukola omukululo naye nkulekera kino nti weebuuze ebintu ebyo byonna bikola mukululo ki mu bulamu bwo buno n'obwoluvannyuma amaaso go gakola mukululo ki ogulisigalawo kigambo kyo kikola mukululo ki ogugenda okusigalawo mubi oba mulungi mukyo tubakubiriza nti mukole omukululo omulungi wemuliba muvuddewo gulibajjukirwako kubanga omuntu bw'aba ng'akoze omukulu omulungi buli lwajjukirwa asaasirwa buli lwajjukirwa olw'omukulu ogwo asabirwa buli omukulu ogwo lwe gubeerawo gujjawo fitina nenge eyaabo be yaleka ng'abanyiziza omukulu guno bwe gubeerawo ne baguganyulwamu basangula emitima buli omukululo lwe gubeerawo gujjawo obusungu obubadde ku muntu aga nti wadde kino kiri bwe kiti ne kasita yatulekera omwana omulongoofu obusungu ne buggwaawo aqulu qawli hadha wastaghfiru llaha li walakum wa lijamii almuslimina wa lmuslimaati min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim